Mugwano, tewalina kivumo kyogenda kunvuma kye batanvuma nga ku nze banvuma. Mbuuza abaana b'omu Dubai. Banvuma ne bankalakata ne bakowabukowire bankongokako so tolina kivumo kipya kyogenda kunvuma. Ekyokulala temumbuulirira kubanga si yemmwe bamaama bange. Temumbuulirira kyakkola. Manyi ekyokkola, I know how to express my feelings. So, en engeri gye nayolesezaamu obulumi okugenda okukima don asi ya ku kisaawo. Mugi respecting kuba ya bbeeyi. Okuvuga amafuta n'ogajja entebe. N'ogazza Kampala, n'ogajja Kampala, n'ogatwala entebe. Tokiyita ekyangu. Okitegeera. So, respect it. Mugi respecting nga temunnaba na kunvuma. Okitegeera. Kati temuina bya mugenda kunvuma bipya nze bavuma avuma da sokati abana bo ku TikTok simanyanga timu Donias ya temuina chemsobola kunvuma kipya nze siria wa ba Donias ya nze ndia wafe oshegera nyo wafe amazi ngenda wafe mutoiye wafe sigena mutoiye Donias ya sigena mutomu ya timu Donias ya ate siria wa ba Donias ya so I really have nothing to lose. Okitegeera era wojja n'onvuma ojja kunvuma sijja kureactinga naye era time wenaatuuka ng'oli mukafunda mukwano nja kuvaayo and this is what is happening. So Donias yayanvuma n'ensirika era time entufu weyavuddeyo nga nnina okureactinga mwandabye I expressed my feelings gratefully. With a lot of gratitude nga ndi musanyufu. So guys, wembanga nga I have a right oku expressing a feelings zange in a way that I want. So sisubira nti mwina ekivumo kye mwinza okunvuma ekiyinza okumbikula akabaati tekiriwo. Alabanga mumvumira ku TikTok yange, mumvumira ku page yange, mumvumira ku YouTube yange, ningamba what the hell is wrong with these people. Manti mudonias ya na followers ba Donias ya mstyling up. Chilinganga chabaito ba okwe kalakasa mu mirembe. Chechino chena koze guys. Buzibuchi. Abantu wabali kucheyo. Oba mkoyo kola. Mkomewe Kampala muyize kwa wano. Fe tuwakiriza. Tuwakiriza netuva kucheyo netude Kampala. Otherwise, ogena kubeleyo. Shift ye kuubia. Obusungu bonobu leto bukube kuchigozi. Inti yagenze kuchisawo kuchima Donias. Yangarachi si mchima. Garachi simgena nenda bakumuntu eyanvu mangarachi. Garachi. Mbulira ku rachi. Kale no tunulide ekikazo kyabadde kirinze Doni Asia ngwa mulabise. Kale kikazi gwoli wabisirani kamera zo tozi mutunuzamu no wabakomyewe Uganda. Gwe yakoze safe ko interview enkera ne bamusiba. Gwe sonywe Doni Asia. TikTokers mutagging ilono mchari ye ita hadijja. Simanya hadijja Kigozi. Gwa hadijja Kigozi. Nogenda kuchisawe ni we simba. No remember. Donias ya tumukome yao. Donias ya komao. Nze wampisa mwe gari bichi. Bane ye nga mwine mpalana. Nga mwine mpalana ya mani. Ni mubela ne mpalani lako. Donias ya ya kutirani. Donias ya ya kula checho. Echo che yakulu tukugena kuchisawe nga muli nze munnamwe. Olw'okuba empalana. Gwe wano wajjanga Dubai n'ozunga ku street okwata amawulire. Oyina license kukkiriza okwata amawulire Dubai gwe. Oyina license kukkiriza okwata amawulire. E Dubai. Oba eno ogiyita Uganda. Tibuli ky'osanga omala ga recording n'okwata. Nyaba hadijja Kigozi. Oli mukazi mukulu. Ne make up takyakunoga ku bwenyi. Naye weesibye ku munno. Muve ku bannamu. Nze nina bintu bye ndaba wakawo tubeera awo waka tubeera ku masimu ogwo ne basindika akaana nga katogoye kati nga akaana keefumita kayimba gulinda kutujja banange mukoona simanyi bigwereze simanyi mza kutudde simanyi banange nepamidde waliwo n'omuyimbi wa mulwata pididi mwina muyimbi wa mayimba ti negedede simanyi nyerene nyerene nyerede